Crazy thing I've done for love is buy a car for someone. No, I didn't buy. You didn't buy? Crazy. Yeah, that's crazy. And you buy a car and you never sit in it literally. Maybe the crazy thing I've done for love is that when I found out boyfriend wange yali afunisiza omuntu olubuto ngambulya kye nayagala we natula naye nangamba there's something I want to tell you. Yali ex wange afunisiza ali lubuto era naatera okuzaala nangamba neera oyo omwana alinga omwana nali ndowooza nzaala wuwo kitegeera like yaddayo kati okakana. To cut the long story short, the crazy thing I've done for love is to pay for the bills as a delivery n'ensasula eza cesarean but era munaye nasasula nenoonya sente left right and center nasooka nenkaaba. But then when addayo nekirowooza munengamba mbyanjagala ate bino ebyaba ex bamanyi okwekaabya I'm sorry so they start reconciling. Okiraba? So Romanya, it was a mistake like yes, naye nange yangamba it was a mistake. No. Kati bwe yangamba it was a mistake nensooka nengamba naye anjagala. Ye Dodo yali anjagala. Amina. Yali akwagala. No, Lord, I'm also here picturing things. Kukakkana nangamba neera naatera okuzaala nonoonyeza bill ensooka nenkaabamu awo nenyiiga nangamba naye anjagala so ne yamala okuzaala nendyoka noonyeeza ki nangamba omanyi we are stranded. You know, these men make us do crazy things. Just imagine gwafunisiza omukazi olubuto your ex bakukemye and then Bina musajja tunagenda nga yanoonya the bill. No, Yasasula, because love is giving. Because agaye mbuno omwana waffe. Agamba, yeah. Yakikola by mistake. We all make mistakes, Dodo. Banafu abagoya programs za Biva Organic, nze Dr. Senjobe nakuuka mu butonde kujjanjabisa mmere, middo na bibala. Biva Organic tuli wano Mengo opposite Masengere ku Biva Organic House ne Hoima opposite Equity Bank. Olwanja yadde twogere ku clove oil benefits ne clove tea benefits mafuta ya kalafu oba gwe tuyita pirawo masala nga bwolaba ku screen yawo. Fe ku Biva Organic tukolamu ka clove oil kano ne tukolamu n'amajani ga clove tea. Abantu abalina ekizibu ky'okuba nti owunya akamwa kakuyamba akadagala kano kalinamu eugenol medicinal component. Kayamba nnyo ku bantu abalina toothache ng'olumizibwa amannyo tonyeza awali erinnya erikuluma oba senyesa akadagala kano ng'omaze otteekako toothpaste. Olwa eugenol benefits ze kalina ne nakyo anti-inflammatory kajja kuyambako nnyo kendeeza belly fats ate n'okuspeeding up bile production mu abalina high cholesterol levels. Nze Dr. Senjobe. Yeah, twinning. But now, that moment, nga mugule olugoye from the same person. Muna nasoka nendaba online ngamanyi nganyagala mulumya mama. Anakusosa. I just love the color. Oh my God. I thought people would even. Today, twayambadde. Nasimanyi nzira flash. But this, in fact, the second one. We should also get others. But I think it's good to twin. Nedda mukuwa not all the time. Yeah, omanyi no nze mama wange mune byagendanga babagendanga ebweru nga bwaleeta engoye nga ffenna twambala ngoye ezezimu. Mwenna ne sister. Kambuze Bina, wali otuuseko mu relationship on mutuuka ku yo level ya twinning eyokwambala engoye nga zifaanana. Have you ever reached to that level? Because Aneda said I like it in you church. Like it? In church. The couples bayingidewo bamba de bifaanagana. Ne bakwata mu banaye waliwo n'ababadde bannumya ku Rocksatu. Sajja bannaye yakisusiza. Ogenda n'olaba munno nga yazze ekkanisa nga zeereka.
First of all, bazze, yes, colors ezimu. Anti omanyi kye bakola omu ayambala like either red ng'eri plain like a shirt, omulala n'ayambala ng'eriko oba party emu. Naye bino ebyokwekwata. Yambala ne bakola bwe bati. Ne baleka nga balabana Nti batunulira preachinga. Bannange eyo level yagaana nange mu relationship zonna zebaddeko nazo. Tetutuukangako ku level y'okwambala ebifaanagana. Bututungisa ebitenje ebifaanana bannange. Ibitenje ebifaanana, busimanya mbu enkofiira nga zifaanana, busimanya tukole katatu, busimanya okujjako eddedededda nga ndi muto. Nakolako blood pact ng'okwata ejirita. The boyfriend oyo gwe nayina, that was secondary, I guess. Netusala ntukola omusaayi we bati mbu blood pact mbu forever. Wa byakoma ebe forever. Nga bikola mpozi biri babeera movies. Mbu forever mbu bakola bati bakola movies. Nokola bot ne biyingira. Yotere mundo ne biyingira bwe biti. What? It didn't work. Tell mwanyi ne jali. I don't know where the person is. So nange in the twinning situation of like couples bishi. Okay, waliwo byinyiza okukkiriza okwambala Bina siganye tosobola kuntuusa kwambala bifaanagana. But I like it. Kati nga I just nze haga feeling when omusajja yaŋŋamba mbuno omukazi bw'atuukirako eyo stage ng'ayagala mutwininge abatanza okufuga bw'abeera insecure aba akufuga mbuno y'abeera afuga relationship mbu nze kyendowooza ebeera creating that bond eyokubeera nga muli omu anange those people really look nice. Ate abazungu batera nnyo kikola naye wano e Uganda abantu tebaagala kwambala bifaanagana. Yambala ebifaanagana oli ng'alekera awo okukola ki okukyambala. Definitely bikuba n'ebisiraani tebikuba bisiraani obanga muli married olaba kati nga batutudde wano. Nze nina bemmanyi couples zemanyi ku social media ezekubisiza nnyo gundi ezekubisiza nnyo photoshoot nga zigenda mu photoshoot nga zabadde okufaanana. Bina they don't last year photoshoot so mulimu ebisiraani nga they don't last most but it's always good to have a theme. Anti theme ne tebalastinga lwaki twambalira bifaanana musajja muno n'omwambaza ebifaanagana okimanyi wanabamu omukazi eyaŋŋamba wala omusajja eyaŋŋamba nga ye mukazi we tebyakola nga ne underwear yagitungisa boxer nga nayo efaanagana ne biva amadde waggula mu serious ne boxer omusajja yatya I am serious yakwate no anti jukira boxer mulimu lastic jukira akwane wano bwe ne bwenkinoonya wano kiragira ddala nti twinning is a sign of love. Olaba ne baganda baffe fe twali tukikola like mubeera together olaba ne batwins siraba ne lwaki batwins babambaza byebimu by the way. So I would understand just that that is kutijja okwekisiru mbu ati mbyo tight marking no do you know like bomubeera bwemu tewali nasobola nabbamanyiira golaba waliwo eyaze bwe matuyatu nasobola tumanyira different netwala eri kwegamba tulininga ebeere kwegamba engeri abala gye batatya empeta yes okwambaliza abasajja baffe ebintu ebifaanagana. Yes. Once in a while, though, we should try out these things. When you say a nice, no, next time we should also wear another one. What? We should wear which by the way we have same top. So you can when alaba ngo ina top emu then nemala nange nengaba banfunire yendala. Yeah, those ones were different colors. Now just imagine this scenario, same color. What is wrong with it? Kitegeeza okugenda awantu ng'oguze olugoye lungomanyi nti no lwa bbeeyi n'ogenda awantu n'osanga abantu nga batono balwambadde bakoze ekinyiza nga bwe nasanga omuntu nagula akateteekayi nga kange kava bweru natuuka ku mulimu nga manyi ngenda neera natandika okukasulamu nasanga waliwo akayina naye nga teri akayina nga same color olindo ze bayakwata material ne bamukoleramu naye ng'ogenda okulanga eyange yali suede ng'eyiye byali cotton kugambye kakati nga abamu mbogenda okulaba ng'omukazi wamba ali serious ali mu lugoye lwe olulungi omanyi nga ye alukoleramu oli atunda ebyennyanja lwakoleramu. I remember somebody also told me that when abantu ababeera ebweru waliwo eyava ebweru najja eno n'agamba naye kale laba summer clothes oli azitulidde mu gundi nga eri asitudde
menvu kyokka ng'oli alina the same very skirt naye nga teyagigula nga ya bbeeyi ne neebuuza yo asitula amenvu yagijeewa kigeze be bano abazijja nga mu wino ebintu byalayise ebyo. That's what I'm also thinking. Ebintu biringa first class awo biri awo zesimanyi bibeera mu ngoye empya ebintu ebifaanagana nnyo bibeera mu ngoye empya but mu ngoye empya mulimu classes still. Yeah, but training I don't want it. I don't want to ever reach to that level. Thank God I've never reached to that level. Bwabanga kyekiri mpisaawo kisigaleyo. Naye love is about sacrifice, Dodo. I sacrificed enough. I sacrificed enough. I stopped to please a man. I'll never please a man. Bina nze wenatuuka siddamu pleasing a musajja nkola kinsanyusa. There are things you have to compromise, I understand, but kankubulire energy erina okubeera ngeri a little bit, you know, just wearing the same clothes. What you is have to wrong reciprocate. Sirituukayo nze wange tujja kunkolera. But now when you find a man nga munaye yamanyi byakutijja, it's okay. Nze munaye bansanyusa. Waliwo engalo ey'okutijja endala. Okutijja ate okusukka nga abeekute mu kyaki ng'ali. Okugenda nga twambadde ebifaanana ekyo sijja kikola. Tutijje ng'onkwatiddeko ku kasawo, tutijje ng'okutte mu ngalo, tutijje ng'ompa ssente, tutijje ng'okola out, twekubye ebifaanani, sirina bipostinga, si byampaka. You understand? Waliwo bye sikyakola mulaawo. So Dodo, nobeera ng'olina ekyambalo ekirungi, what if we woke up netubeera nga ffe tukyambadde nga naawe otandika okugamba let me go back and change nga bw'otandisa okuteekako akajackets. Yes, mbeera uncomfortable. That's why I be praying ngamba kati bw'otekayo akantu ka video ku gundi ku social media platforms zo ng'oli mu studio oli ku radio 4 ningamba ayambadde kateeteeyi ki takambadde leero it's okay nga wonkajjayo naye okimanyi nti abantu bayinza okulowooza. The strange thing is bayinza okulowooza kati gwe oyambadde kange nze nyambadde kako why bayinza okulowooza olina agamba kati akambadde ne twambala kyekimu. I thought we should also start something. When you have same clothes out there muzirete fe tujja kubeera nga tuzambala nedda tekiriyo Bina ajja kuba azambala ne Babie bamufunye sinze nze I don't do that, no, and I just know I'm even uncomfortable. You know, like as if no way. It would be nice. No way. So good. No, but anyway, you know, like we stand out. Like everybody was like, hey, did you see Junior? Junior said, Pananga. Gamunyumye. Junior agabe tunyumye naye agambe ngoye ziri batya? Azivumye. Agambe simanya ziri biki. Ayina kigambo kyayogeddawo. Mothers Union. Ayogedde nga Mothers Union. Now, you know, at the end of the day, we are all stories. Like, we do something. I think we should start. Okay, leero bwe tukola kino nga tuzanyayo ekintu ekirala nga tufunayo ekirala maybe ekya history. No, that is okay. It's good to create memories, but twinning clothes nedda mukwano. This is the first and last time you'll see me with her, like putting on the same clothes. Impossible. Hey, Dodo. Same clothes, impossible. Why? Why? But we look nice. Why don't we look nice, Pax? Nedda. We look like what? No, I get a bit different because your taste is different from mine, Bina. First of all, this was a coincidence. Yeah, a coincidence. No, but I just love the color. Because Bina, now for example, color ya blue enyumirani. Enyumira beero enyumira baddugavu. I don't know about the color things. Ebibya kala nabivaako ze kasaki nyumira. Oba nyambadde ne kukala ne gunzikiza mu abamanyi. Nze nabikoowe byokuddawo nebera nga suspicious. Kankubulire Bina. There are things this no. For now, today, yes. Sina chakola naye nga mpulira njagala na kijja. Mwambale wama wear. Like on a Sunday, oli bwayambala color nga mutambula mwena bwaba yambadde blue, then nawe tekako either ka blue. Eyo bonde yebeera nnungi ne mu baana bwe mbeera n'abaana they get to know bali muntu omu naye okimanyi mulimu families ezimu nga balugana naye nga ate like they don't create oli alwawo okwogera ne munne families nyingi zo olaba kati bw'otandika bwoti nyingi zo nga tebikola
This is just a dress, my dear. Tebikola yadde naka. Singa families zikyali zonna ezisinga zimanye ezaali zambala ebitengi nga bifaanagana. Mpozi lwakuba kati wano I think zensinza okunyumya kati wano gwe ogenda kutunula ng'oli muddugavu nnyo. I love my black color. Olaba kati nga bwe nkugambye nti we are different. For example, kat now your preference is different from mine. Yes. Now for you, kati, when it comes to a man, for example, you want a tall man with a particular color. Unless nga wachusa a particular color. Yes, and slender. Someone small, right? Yes. Now me, I love I don't want someone who is too dark. Yeah? Yes. There's that particular color I want. It's medium. Not too dark, not too light skinned. Nga inako a bit of like a body, not too tiny like Bina. Me, that's what I want. So we are different. So let me ask Bina, what since you're talking about twinning, I take you never reached on this level with your exes. What crazy thing have you ever done for love? Crazy thing for love? You've ever done for love, Babie? Crazy thing I've done for love is buy a car for someone. No, I didn't buy. You didn't buy? Crazy? Yeah, that's crazy. And you buy a car and you never sit in it literally. Maybe the crazy thing I've done for love is that when I found out boyfriend wange yali afunisiza omuntu olubuto ngambulya kye nayagala we natula naye nangamba there's something I want to tell you. Yali ex wange afunisiza ali lubuto era naatera okuzaala nangamba neera oyo omwana alinga omwana nali ndowooza nzaala wuwo kitegeera like yaddayo kati okakana. To cut the long story short, the crazy thing I've done for love is to pay for the bills as a delivery. Yasasula as a cesarean. But era munaye nasasula nenoonya sente left right and center nasooka nenkaaba. But then when addayo nekirowooza nengamba mbyanjagala ate bino ebyaba ex bamanyi okwekaabya I'm sorry, so they start reconciling. Okiraba? So bamanya it was a mistake like yes, naye nange yangamba it was a mistake. No. Kati bwe yangamba it was a mistake nensooka nengamba naye anjagala. Ye Dodo yali anjagala. Amina. Yali akwagala. No, Lord, I'm also here picturing things. Kukakkana nangamba neera naatera okuzaala nonoonyeza bill ensooka nenkaabamu awo nenyiiga nangamba naye anjagala so ne yamala okuzaala nendyoka noonyeeza ki nangamba omanyi we are stranded muna eno pax yasaze akabiri wamulabe yasaze n'akyuka nengamba sijja bw'omuwana munange nga blushinga nga yeekola nga atabi era yayingire wano ffenna twalabye ne tugamba wow nengamba n'asirika. We need to look after ourselves. No, chengamba, did he respond or bichi? No, he just smiled. Bwatyo. He just smiled. Alinga gamba, please stop. Or you say wokoma. Really? And he's shy like that. That is the only thing I've done. That is one crazy. Surange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. You know these men make us do crazy things. Just imagine gwafunisiza omukazi olubuto, your ex bakukemye, and then Bina musajja tunagenda nga yanoonya the bill. No, Yasasula, because love is busy. Because agaye mbuno omwana waffe. Agamba, yakikola by mistake. We all make mistakes, Dodo. So right now, since you sobered up, you're no longer stupid in love. Was that a mistake? Neera kirabika neera yali mistake. Because neera wetwogera tali naye. Naye basooka. But it was who? Oyagamba nakwagala nnyo. It was a mistake. It was who? The other one had to come back. Okiraba. He came back. The other one? No. Netumala. And then afterwards. Olw'omwana dozane abeerawo naye nagenda okulaba kakana neera baŋŋamba mbu era mistake yafuna mulala and I'm glad ali happy so it's okay.
Dodo, it's very okay. If But he's what's the happy, thing I'm I've not done? okay that he's happy. Anyway, It we must move. be fine. You know what? Mm. But it's always good for us to create an impact. Ngoli mu relationship nze muna yesagala bintu byakubeera nga okugula okumu kuli bwera okulala kuli munda. Njagala mbeereyo nkole buli kimu bw'atuuka n'angamba netuuka ne twawukana bw'angamba I'm very sorry mugamba sirina kirala kye nsobola kukola okiraba nange mbeereyo nga sejjusa ne ngamba that is nice because olaba bino ebitukolera Katonda. Maybe it was time nze najja mu bulamu bwe maybe to do that. Gwakola kigwe ng'ebyange obimbuuza gwe ebyo nga tonnaba nze nange nakugamba I did many crazy things kubanga nange am a lover but when you're in love binasiganya not everyone is like everyone is different. Bwoba oli mu love the problem is omuntu atugaisa nakutekinga for granted. That's what really hurts me. Bwategera kino omwagala nnyo they take you for granted and at that moment when you're in love oba obiraba they can even tell you there's a way woberanga you're actually defending this person. You're like no munange no bichi. Now when you get out of that whole situation you've sobered up what again bali bamanyira. So that's why sometimes I don't judge people nga bakyali mu love because there are sentences zenakozesa naziborrowinga okitegeera n'osasula loan osasulira omuntu ali ungrateful. Very hurting. No, he was tempted. Neda, there's no tempted. He was. Cheating. We've had he didn't cheat. He cheated. No, he didn't. He cheated, Bina. He didn't cheat on me. Don't even try to make it. Oba kugambe batya. He didn't cheat. Bambi, this person really. That was cheating. Cheating omuntu okugamba kino gwasibakayana mpozi nga omukazi yamukwata kayitandikirawo. Neta omukazi yajja nga Bambi nga yagala bamusonyiwe obimanye ebyo. Kati akakulwaki teyasobola holding akantu ke kusigalamu ogundi if he really respected you and loved you. Alabika yagezaako ne bigaana. Junior wana akugambye abakazi ba rapinga abasajja. Meaning he cheated and he didn't love you. Period. Then if he didn't love me, then why did he tell me? He had to because why? he knew gwali omuwa sente. Literally. Omanyi bakubezawo for some reason kubanga nange bandekawo nange ebimanyi byange ne banniba banjagala. Come on. Men will lie. Nah, abatakwagala my dear. They are no men are users, Bina. They are users. The day you ever wake up and learn and love apart yourself. From my brothers. Thank you. At a man gwolabye stranger ali najja nayingira mu bulamu bwo. Those men are liars. Anti kyekugambye then they use us because love is giving, Dodo. Love is giving, but then when you're manipulated, I'd rather give someone else. Wasimanyi. God blesses me from there than you using me. Wankwadde my heart. And you betrayed me. What do you mean by using, Dodo? Bina, you don't lie to someone that you love them. There are people who lie to you that they love you because I've seen it. But they don't love you from the heart. Other men know it. There are those who fall in love, yes, but those who fall in love are few. Bina, you have to learn a man will pretend to love you. He loved me. No, he didn't. He used you. But crazy thing I did for love. I think you remember the story. I'm gonna jogera ko thing. But fast forward, I nagera ne Sente. Some guy is coming over. Or your long distance relationship coming over, so I think I never Sente. I think you even escorted me. Yes, you're talking about supermarket to go gas. Literally, I changed things in my house. I just want him to come and have new things. Don't you see? But I regret. I wish I used that money watching as well, mommy. I regret. I regret like a million times. No, Bina, I regret. You anyway, so nengule ebintu nakubira n'obusungu nengule ebintu. I changed up the house literally. Nemugera sandals banayambalanga bichi bathrobe bichi I changed the bed sheets, the mattress, so that when it comes new things kulira it didn't work out. He used me. Kati munange people nze ndowooza but that moment yali akwagala nga naawe omwagala.
Kyenkugambe Bina, people pretend. Sagala kigambo kye cheating, sagala kigambo kye using. They pretend. Oh yeah, they use and dump you bulungi. No, I've been used and dumped. Yeah, when I was so naive. That coward. Yeah, but right now I know better, so I smell it. Yes, but you know, ebintu bwebityo like when we break up, nabasinga balowooza it's the end of the world. Nate bibeera bituyigiriza. Yeah, by the way, walabye ka video komole yabadde ku TikTok nga okusema wala mukazi nga I think yasoka kubeera n'omusajja, so nga ate motivational speaker nga abagamba ekimulina okumanya ku basajja bano nga yakakufuna kuba bakafaanane ng'olugoye olupya, oba lugoye lupya agenda lutijisa nabo kenyina oba olutijisa olugoye omukkirirako olulegesizaamu oyagala buli omu afulabe tuuka ng'olwambaddemu nnyo tuuka ne lukutama olaba nga luli nnomo nga si kipya nnyo naafuna olugoye lwo oba n'ogamba kangoleko ku lugoye olulala kati naye ate eyo baakimukoze najjayo ka vidiyo ngaakatwalayo nga bagenda kwetta naye ngenda kwetta sigenda kwetta mbu lwa musajja ngenda kwetta olw'obulumi lwempiseemu humiliation kubanga oli yafunye omulala and gwe yafunye ng'ali there's something you mentioned one time nogamba ba ex bafuna omuntu ogenda okula omuntu gwafunye nogamba naye mpoze ekyo nakyo kyekinyiiza. Okay, yeah, you know, people on the internet were like, mama, no gwokabira. But now she said she was going to kill. I don't know whether hopefully Babie she's still alive. Abasinga abagamba nti bagenda kwetto ekimanyi tebetta. Ebera what? Kiringanga n'abantu abanoba nabo. Naga mnongena kuno batanoba. You have to do it in silence. Because we missing a west. Mpozi like waliwo ekintu kye nakola up to now nakikukola up to now nkyaseka. The day I made you drive back to Masaka just to pick up God never forget. Uchimanyi Bina, in fact that moment did you think I wasn't using you? Penny alagawa. And that's different, Bina. The other love is different. Now this is different. Eddie, Bina, there's right now I can get into a relationship and I'm using someone. Bina, we are different. We are different. The news of Kugami, I learned now I can get into a relationship. I pretend to love someone. Nenga simwagala. Omuntu pretending anera malana no abamtebalaba. You can't they are smart. They are good. Bina, you will never know. Why do you think abambagamba? Kale banange samanya nali manyanjagala nakugamba omusajja nakugamba nokugamba bulungi. I've gotten stories of Senaga for the 6 years we've been together. Nakugamba I'm sorry I never loved you. Bina even have 3 kids together. I even went for introduction about marriage. Nakulagata kwagala yaita kwagala nagamba this is the one I love. Bina, you're joking with me. Bw'owulira eno statement omukazi gye yagamba nti no men will leave you in the desert without water. Desert ogimanye eddungu temubeerayo mazzi akulekayo Bina. Ate they are shameless. And man taswala. That's why I say men will always be men, whether you want it or not. Bina. Because then what do you want us to do? No. Like we've been in a relationship. No, what I keep telling people, just be you, just love, but then at the back of your mind, expect surprises. It shouldn't come as a surprise, as a shock of like, oh my God, I think I'm depression. Life goes on because you process yes. Many people each single but you talk about you think about the time people think about the time you invested. Yes. Others think about the love because I'm the shandooza the relationship okola buli mayina okubeera nga aginvestingamu obudde ne sente. Exactly. Fenna bwe ndowooza. Ne munango tuuka ekiseera Bina nga n'omutima guno. Tuuka ekiseera nga ate. Noddamu n'oyagala. Munange I never give up on love. Nga bamenye. Do you think I give up on love? Nze sigala njagala. No, nkugambye I pretend until I get someone I love. What a man can do, a woman can do 10 times better.
Bina. Ezajja ngamba Sente nzirawo ngire I will fight that love. And until I get someone I love wholeheartedly. But love grows. But I can never. Sometimes it grows. It depends on the effort the other person puts in. Because oyinza okuyingira ogenze kumukuula nemala ne growing and ovaamu no falling in love with the person. Okimanyi ekyo? Kiri ekyo n'abasajja abamu waliwo abasajja abamu scenarios eziriwo nga yali azze kukuba mbukubi to hit and run. Naye ogenda okulaba ne bikwatirayo. But me, bakikola batya? Simanyi different. Simanyi ndoza bayawooma nnyo. I don't know. Maybe you were meant to be somehow nemwesanga nga mukwata. Anyway, simanyi Bina. But nze kati nagamba. They say that's why bagamba mbuno. Avoid saying this thing of I want to fall in love. But falling in love or falling hard sometimes. Nosanga ngomenye omugongo omenye gu omenye akabina omenye biki to falling mu love mukwano growing n'omuntu mu love mpola botandika okulaba zi signs, red signs that ignoring falling back a bit No chicha whatever red signs noziraba red flags nga nogamba nedda jakyuka no beera hopeful. Olemerako ne bakugamba nogamba nowira ruma ngeyo no sign mukama agikugambe ate mukama yatuwa success nga fa abakazi olemera Jata wabaami nosirwa abasajja tebalina that thing. Most men are oblivious. Abakazi tulina that sixth sense yagituwa the intuition. But for some reason I don't know what munaye n'atuukiridde tunamugjawa. Njamukyusa. Nze kyendowooza is also to be nobeera nga naawe okola ki kusanyusa. Olaba gundi oli kye yatugamba ono okana akasajja kana Brian Nacho egera n'agamba nze kye nali njagala ennyo nga njagala omwami yaba anyumirwa okusinga especially mu relationship n'agenda okulaba yagamba bo abaami nemu mono bamaliramu. So what I do is kati njagala nze nange natandika okubeera selfish. Yes, love is giving naye nsooka kulaba nze naanyumirwa nze bwe nakikola nkifunamu kinansanyusa. Ekyo mpozi kyo nsobola okukola ki okugamba nti ekyo nkitunuulira ennyo nnyini ddala nti singa luli nga nsoosa muntu naawe kati neesoosa naye nze njagala ebyaddala Nage njagala ebedde naye kati naye kakati nze I use kakati nkozesa nsoosayo bwongo yo nasoosangayo mutima. Sosayo bongo and I start weighing. No one is seriously, because what I've seen and the world is crazy Bina and people don't care. Use omutima go nagulekanga and he moves on very nicely. Nebo kolima munanga they move on and they never look back Bina. Ati Bina kati birabye ebisinga and I've seen ne bagamba leba anti bagamu ne bakomawo balabe obusiru bwo ayina we nokkiriza. Oh my God, you're nako hatinga naddayo ekigezo kyali kituufu nze ogaana wala kalogaana kwa singa kati oba tuli kuki singa kati kubaka nposi Bina singa nakabina tukyayina ande gambya oli wenjagaya nawe mufuna. You have to wake up one day nogamba nti maze. Then we move on differently. Walawo ngati it takes years. It takes them years to move on. Wala moving on fast. Kyegede kituufu nti no one is perfect. I'm also not perfect. Bina waliwo wolabanga samazi perfections osobola okuzigumira. Naye walowooza otasobola Bina omuntu akulazeeko obwenzi mama why akulazeeko omuntu akulazeeko nti no by the way kubanga nange sikyaga exactly. By the time someone walks out on you nakweta infections. Infections ayinza okuba nga azifunye mu ttoola. Genda mama. CUTI tugaba infections sexually. Totubuzaabuza. No treating an infection, therefore infection. There's a friend of mine guy. Nayogerako ne guy. Era still what the infections zona ziyamusiiga. Era ya choosing ya ending up nga choosing some other girl. Era ekirala omuntu atakutwalanga mu kyaki abeera akiitinze kyo ekiraga nti abeera wuwoddo anti kubanga omukumatimago nga twesuubiza akwenga I think ekigambo ekyo oluusi oba tukikozesa bubi because olaba nti abeera akyasalawo Bina
So when I say someone else, there are different scenarios. These days they even say there are levels. Bina bwebanga omusajja tanala kutagamba ko I love you as a woman ne obanga obadde omuwa ebyalo every day, don't assume. Ne onomuzayira omwana, he will ask you nakikugamba ko did I say that we are in a relationship. Naye babyogera mpozi kisinziira ku kifo. Bw'akyogerera mu kisengere kibeera real naye bw'akyogerera ebweru. Bw'akiweereza mu text kibeera kibi. Tebanga menza I've seen Bina, you haven't seen and you haven't heard. Oli mubeera naye nga gwe kenyini n'omugamba I love you. Na smiling n'atakikuddamu Bina. Ate nga maze okukulira. N'agamba thank you gwe mubeera mwagala mu mukake. Kati thank you byebiki ebyo Bina. Yes, thank you. I love you, me too. Me too. Hey, what is the difference? Me too kitegeeza ki Bina? Me too kitegeeza I love you nange nkwagala. Bina njagala processing ekigambo ekyo. Ne nkugamba I love you n'ongamba me too. Process that word for me. I love you. You said I love you. Then I said me too because that means njinange nkwagala. Mama, process that word me too. Bina processing bulungi okitegere otegere kye kitegeeza. Otegere how selfish you can be. Facts. Ama Muntu wagamba me too kitegeeza ki? Wamangamba I love you n'ogamba me too, what does it mean? Yeah, kibeera kitegeeza nange nkwagala. Nedda mukwano. Era njagala amapax yawe. Nedda njagala okinoonyaako me too. Bina meaning Help me. Meaning me too. Weyagala nga gwe nawe weyagala. That's the meaning. I'm serious. Me too. No. You Google it and find out. I love you. Me too. Kafananyi ka ekyo. So I'm smiling. But you know me, I don't smile in photos. Byagana. Tejinyemye. Kale kubanga mulimu now camera nga mulimu ne camera maybe anytime ate kati osmiling ate bali tugenda kwogera bwogezi Kale. So Bina, until someone tells you when I see that someone has whatever went to kanenga muno omuntu anchitinzeko nga tubadde eka 15 seconds omumwago kati katukoleka video katukoleka video 15 seconds kati bajja kuwulira kamiti kubadogama nze wenjogerera wentegerera nti no by the time I say someone has cheated on me, waliwo okwingira ekintu nga muli casual. Nga you know it's just a casual relationship. It's okay. Kati bogera no breaking of those rules. Manya bakabola mbeera gananga tukole just casual friends with benefits nebikwatira yo friends with benefits sinyango. Musajja nakugamba bannange nakugamba there's no relationship here, why are you catching feelings? Kwe no catching feelings. So it's up to you. Awo musajja wagenda nakolagana abakazi abalala. You don't have to say anything. But I'm looking at a scenario where someone says we are exclusive. I am officially your girlfriend. Yes. Then what else? Nkulaze bakano bange, nkulaze baganda bange. In my mind, I'm like, man, we are pushing this forward, like exclusive. When you walk out on me, to me, you've cheated. No, if we haven't made it, take a title kuchintu. I can't say that you've cheated, honestly. I mean, an open relationship. So, genda yo ng'olina amagezi, genda yo ne kondo. Balina bu testing kits. Weekebezi. Kitono si kyangu. Weekebezi. When a bit never forget to remember you had you had thingy where we had place you've ever made love in a taxi. I'll never forget. No. It was at the Umasho ground. That was Umasho ground. But you talked about a taxi one time. Taxi you were wasn't. you're dreaming to have it from there one time. I want to have it like the weird place. I want to have it now. Taxi. I've seen it on social media when people are making love in a taxi. Haven't you seen? Yeah, I've seen that. Then how do you? Anyway, I've seen the kissing bit. Oli na kwata chest na diteka kuchifuba choli. Abenugu ne batandike bataki. Batubera. Nemba ino balagati they don't care. Mama.
Oyagalawa. Mbajagala nnyo kati olaba nga tugenda nga ku stadium ng'emipiira abantu bayimise ku byuma banjagala enkutuuleko. So you have to be ready. F-Pax. Pax tawulidde thank God. Pax tuve wano. But I miss but the truth is I miss kissing, I miss the chest, but it's okay, tujja kufuna. Yes. Naye saagala chest y'omusajja nga ayinako saagala chest y'omusajja nga ali too skinny nga ali too bony, saagala chest y'omusajja nga aliko oboyaboya nga bulinga obwa steel wire bufumita. Naye yakugundi ku chest tebasobola betraying nga ne mubiteekamu ebizigo nga otikombo. Yes, no be straightening. Muno yagala ye ajje Bina. Ndoza mu betraying etekako gundi nga batukola relaxers mu nviri. You should also kuba no ku chest bibafumita mama. Anyway, this one's down packs. People have to shave, but here, our couple put a relaxer. No, put a relaxer. Ngaba to straightening our hair. No putting a relaxer. Nebibera nga biri soft. Oba no bikola babita wave. Wave. Nebibera nga biri nga biri mu rose. No kola bot. Nabyo bisiga bizigo ne wano mubirevu. Kati abantu kati nakuza batintinga n'okutinga ebirevu byabwe. Okupedda kale waxing oba waxing eruma nno. Se babijjaako bisigaleko naye relax. Bikozesa relaxer kutufumita nga bw'onoogamba kola retouch ne wano nabo bakolewo retouch lwakuba nazo nviiri sikyo nga naawe ogenda ne bakuteekawo bwe bati ate munaye ebyanguwa okujja n'onaabawo speed no seriously dodo ate munange nze ndali am serious banaza omusajja banamusagako ebigabagamo kiki ekigenda nga girlfriend wakukolaki omukolaki agende mu salooni babikola bukozi it's just here bibeera bikola ki bibeera bisala unless nga people enjoy it nga bisala really muno muleka bano togenda bocha abateekako piro kuno obateekako essuuka olanaye kati nga beards zinyonyogera they tickle. Neither I don't hug people abalina beards unless ng'ozitreatinga bulungi kati nga gwe mbeera sisobola lwakubeera ogenda kunnyonyogera kati bakunnyonyogera ki ekyo naye you treat yours sikyo you don't ziri just straight eziri rough come and I touch why come and I touch why don't I touch I'm just touching packs kakati naye nga bw'omukwatako naye ajja kufuna things Wama, will you feel anything? Nothing, because there is nothing going on. Pax, bring your beer. But for you, why are you saying whoever hugs you guys every level? Pax na bit as soft to the veg. Whatever go any. But is it soft? Any stranger aku or take a more chips. It's rough. It's rough. You need to relax it. Bina go kuchanganya buchankalanya so obuchankalanya bwoti even the stranger it tickles. Also then I know come no kasala. And then you shape it. You just put a relaxer and then it's soft. It tickles. So you're the one who wants. So you want a. Etebera musituka. Hey, nazonzi. So you want a beerless man? Katonda wange. I want a beerless. Like it's as if you be dating a woman, a fellow woman. No, a man without beards. Chizibu. Anyway, bana ndoza mu video boboli yeyo oli musajja nga toyina birevu bina kwetaaga. Nze njagala wa birevu. Anyways, as we wrap up, about Airtel, they introduced something called Airtel Money Global Pay Card. So this one, Munange, it has good features and it has a great look. So if you want to buy merchandise in China, USA, let me say Europe, and the rest of Africa, you want to do that online, you can do that online purchase or online purchases anywhere in the world
by simply using Airtel Money Global Pay Card. So you can download one now if you are on Play Store or Apple Store, and it's very easy to set up. So like I said, in fact, that time I said 3 minutes, it's actually up and running. And remember, if you want to reverse your money, you can always reverse that money, no charges. You want to get your money off the card to your Airtel Money account or phone, very easy, very easy. That is Airtel for you. I like the fact that ennaku zino kati ebintu ebisinga we can also buy them online, like on Lava. Yes. Nobala ne bakikutuusaako. Bane waliwo ebintu byolaba nga biri nini kati waliwo kenalabye kana akakabina oba kabeera kakola ka clip on oba kabeera ka clip on ke bateeka eno ne ba exercising eno wakati clip on noteka kabina boti ne kakola batya then whatever stresses you ndoza ka relaxing muscles eno mu kabina nakalaba kabina. Then waliwo n'akalala ekyuma kye nalabye nga omuntu obanga olina omuntu nga either yalwala stroke nga basobola obanga omukadde like tositula kibeera kyuma omuteekako n'omutambuza mpaka ku tooyi nomala n'okigulawo bwoti n'atuula kadoddo bwogejja ennyo noteeka buteesi ku kyuma ndikuwaitira osigaba gogejja akatuleeta kikyo. And then also Solange is there for you ladies. Mwe ababeera ne painful periods. That we're getting periods or enough cramps. I'll never forget a woman, actually a lady. In fact, they're in a head girl wafeda kusomero. Ngabambi wagena periods buli mategera nti yagenze. Number one, she won't go to classes for 3 days. And in those 3 days fawena mudobe tutino mtakaka ekidomolo emabeganga somehow for some reason mugogogoba gumuluma katongo inofuna ekidomolo muli amazzi okimutekeko awede ku relief oba mubenga mulinyako ku mugongo. I don't know why she was feeling pain yeranga beda ku cement all the time. Pain, I don't know what type of pain that was. And then wala ama bagenda ne bakufuna dios bagena periods like running stomach. Yes, I don't know why. So now Solange is here to give you that relief. Manga, you're the kind of person who goes through that pain. Just take it. But in fact, instructions you can find it in pharmacy, drugstore or pharmacy. Yes, and look at the instructions. The good thing I like the fact that could go expiry dates, so you be careful, and then it is also certified. Together, so meaning it's approved. It's a legit one. So kati cheba kugamba is just to help you go ahead with your businesses, with your lifestyle. It just relieves the pain. Just like that, pain again. The dollar, but next month you'll be okay. No, meaning even next month we're gonna have periods. You have to take it again. 1 liter is enough, and it relieves the pain. Bagame in about 5 minutes, and you're good to go. All right. Yes. So, and it's very friendly, pocket friendly. Try it out, and you'll love it. That is so large for you. And then yes, wakateka musawoyo. Kasente ntono really. Yeah. Kayamba n'abalala balina ebikwatagana ng'olina ebizimba munda. You always talk about endometriosis. Abantu abalina heavy pains ezo. Abantu kati abalina ebizimba, they go through painful periods ezo n'abali mu endometriosis nabaabo bentera okulaba. Singa no kali kayamba ab'ebisa. Ebisa nabyo bino biruma nga pain evaawo buli omu yandibadde asindika busindisi mwana. Daydreaming. Bye.